Abatuzebe gangu muzoni sibavude mu birane balombe simuli ya miremo zirimizira mikiri bamenye kikomira nga bolumiza na nyine somero haji hamuza mireme za biku kwazi bire kubo ili batwali muga fenga batuzebe echa ro tuli banyivu nyo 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 olwechi ndwechi gena maso baso kane batula gande kubo ligenda kuita wali eranga je tuisa amazi esa weno bayongera yo eri Abatuzi basose kutuzula olukiiko ne balinda ssentebe kozza Hajji Hamuza. Wabula bw'atalabiseeko okusalawo okulumisa ne bakonako n'ekikomera. Ekibadde kyazibwa wali ekuba eritwala ku luzzi ne balizaawo. Bamuwandikira nga bamuyita ku lwalunaku lwakubiri. Olwokubiri olwo twali tulina meeting ey'ebyettaka wali waggulu bw'ennyumba agirimu. Bo abazadde b'ekitundu kino beekokodde empisa za Hajji Mirembe ze bayise zitasaana mu bantu olw'okulagira abakumba essomero okuba abaana babwe nga bagenda okusena amazzi. Singa bakumba omwana yenna kikwatakooli kinkwatako nawe kikwatako okumanya nti nno omwana agenze ku luzzi avuddeyo atya. Ekyoyiro kye mbadde nsaba ntwale nnyo ng'ensonga. Bwe kiba kisoboso okusooka okugalawo nti agaddewo essomero aliggale tumalirize ebintu bino amicable kisoboka okubaawo. Bo ne bategeeza nga bwe bali balowooza nti bwe yagenda emeka yakyusa ku mpisa era ne batulamulidde embeera ey'obugobi Hajji abayisaamu nga baasigale kusena amazzi ag'ebidiba okusobola okufuna kye bakozesa olw'okuba tebalinde bayita okugenda ku luzzi. Kijjula ne kibeera kuno ku ngulu. Ye yasiba ekikomera teyafa ku baana wabula kati abaana nabo babonaabona. Abatuzi batulambuzze kuba omugaga lye balagira okuyitamu nga lijjuddemu ebidiba. Bokedde TV ekizizza okugera ne Hajji naye abadduka essomo lino ne bakigaana. Ronald Kakooza ne Fatuma Nachole bakisikidde eggulu lino twa Bokedde TV. Abaana banoonya amazzi.